Senga wange omulungi n'abantu bonna abazze okuba nti mumusanyukirako senga olw'omukolo guno bataata mwenna na buli muntu yenna mu kiti kye nga oli wano ku mukolo guno mbaaniriza njagala okutwala omukisa guno senga okwanjulira omuntu ono nga bikwasa ensonyi senga wange omulungi njala otwala omukisa guno okwanjulira omuntu ono muyita kokoa senga ono ye mukwano gwange gwe njagala olaba olunaku olwaleero senga nyingi ezo zoolidde era nsaba senga omukkirize abeere omwana yoono obwedde embeera bwekyo bweri osabiddwa kye bakusabye naye tonaddamu oba ogaanye oba okkiriza era senga mukwano gwange ono ye Frank Kokoa kitegeeza walima mulime Kokoa wali